Mwakawefube, owoku ngere bugu munobu wagizi, munteka tekeze bie mizanyo, wakati wabatuze besanga, kavlene bitundu ebilida nyewo, ne Delta TV tukole, ebili yonge nakuzo mwezi msanvu mwezi oguja, olwalero, abavujirizi ya benja ulo, bawadeyo ensimbi, ne bintu ebikalu kuyamba kunteka teka zino. Kuba waddeyo kuliko abayaz General Hardware abatunda ebizimbisibwa ebyenjawulo n'ebyamazzi nga bawaddeyo ensimbi enkalu ate n'obweyamu okuwagira enteekateeka zino zonna era nga bano Salongolusi Bajime ssentebe w'olukiiko olutesitesi olwa pulogulaamu Wakule Nnume abeebazizza bya nsusso. Amannya gange mpitibwa Namulondo Safina nga nsangibwa wano Ssanga, ndi director Yaz General Hardware and Yaz Property Consultant. Tutunda ebizimbisibwa, tutunda buli material yenna yenna, tulina plumbing, tulina langi. Fe aba Yaz General Hardware and Property Consultants tusazeewo okwetaba mu nteekateeka y'ebyemizannyo. Fe tusangibwa Ssanga, so fe abatuuze b'Ssanga n'abakozi b'Ssanga tusazeewo okwetaba n'aba Delta TV. Twagala nnyo okwebaza bannaffe aba Yaz General Hardware, naddala omu ku badirekita Madamu Namulondo, mwebale nnyo okuba n'omutima omugabi okubeera nti musazeewo muwagire Delta TV naddala mu kijjolooto. Ffe Delta TV tugamba kuwagwoowa, jangu ofune tanka ezitamala gabomoka bituli ne bw'ogikubamu omusumaali teguyingira. Jangu ofune tayirozi, osiba tayirozi mu nju ne zikola ekkubo w'oyitanga weeramba. Zino ez'abannaffe aba Yaz General Hardware tezikola mu kkubo, ziri ku origino. Bajuma and Saku Solar Solutions abasangibwa e Kavule nga batunda ebyamasannyalaze eby'enjawulo, bano bawaddeyo TV y'olubaati ate era ne beeyama okwongera okuwagira enteekateeka zino zonna. Ffe abajuma Saku Phones and Solar Solutions tusangibwa Kavule ku luguudo lw'essemuto, tusazeewo okukolagana ne program Awakule Nnume ku Delta TV okulaakulanya olulimi Oluganda. Tusazeewo okukolagana ne program Awakule Nnume ku Delta TV okulaakulanya olulimi Oluganda. Bamchibi Hardware Universe Limited nabo bawaddeyo ensimbi enkalu okwongera okuvujjirira mu nteekateeka eno, nga nabo baliko bye boogedde. Olwaleero luno tutuukiriza obweyamo bwaffe nga tweyama okuwagira ekijjolooto ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omukaaga. So tusasuddeko ekitundu ku ssente ze twasuubiza, ate era ne tubagamba nti ne ku lwokusatu olujja bano ne balansi oyo omulimu gusobola otambula obulungi. Okusingira ddala be bannaffe ba Mukiibi Hardware Universe Limited, mwebale nnyo, mwebalire ddala, batusuubiza ettu ya shilingi 5,000. Jorita Pharmacy ne Olympus Medical Center nabo bawaddeyo ensimbi enkalu okuvujjirira ebyemizannyo bino. Tuwagidde Delta TV, ekijjolooto kya Delta TV ne boxi z'amazzi ennyingi ennyo. Ku lw'enteekateeka eno ey'akapiira akali wakati wa Delta TV n'abatuuze b'Ssanga, mbakoowoola mujje twekolemu omulimu, tukulaakulanya ekitundu kyaffe. Sazeewo okwetaba mu nteekateeka eno n'okugiwagira ku lw'obulungi bw'ekitundu kyaffe. Mbakubiriza era mbakoowoola ababasi b'akapiira, abasambi, mujje twetabe mu nteekateeka eno. Kyokka bano bonna bawera nga bwe bagenda okukakasa aba Delta TV nga bwe beekansa mu by'emizannyo eby'enjawulo omuli omupiira gw'abami ogw'ebigere, ogw'abakyala, ogw'okubaka, ludo, omweso n'emizannyo emirala. Nja nyiga nkwata omupiira gwo nina ogukwata olw'ensonga tubeewulira aba Delta TV tulina bakuba paka kuwulira bubi. Kati tuli beetefutefu nga Ssanga okuba Delta TV. Abazanya ludo mwenna muveeyo, abasinga mwenna mwenna mujje mulabe ekyamanyi Musawo Angel kyakola. Ndabeera abasajja bano mbakuba omupiira kuba ndi masekati eri, nze ndi muteebi, ndi ku ludo oluteebi. Nsubira bateeba goolo ssatu. Gina abaddeyo tanze kakasa tugenda bakuba goolo gataano ku bwereere.
ebyemizannyo gino wakati w'abatuuze banaabesanga ne Delta TV tukole byakubawo omwezi ogujjanga ennaku z'omwezi musanvu ku kisaawe kya Sanga Primary School. Lubega Sadati, Delta TV ya Masokolo.